Assalamu alaikum, lwako chale. Mbiizi ina amabere nga 10 na mukaga. Ate tiri nana. Nenga nte singo kuleta amatamaji. Yes. Yes. Abalungi mbanirizaako nnyo nate mu katundu kano ak'olwaleero era nga nkomyewo nga bulijjo n'amawulire agafudde mu entertainment. Era nga ku luno tutandise n'omukulu Daniel Kazibwe amanyikiddwa nga Ragga Dee abasinga ng'ono bamuyita jjajja w'abayimbi. Omukulu ono ayingidde mu lutalo lwa Sheebah ne Cindy naye nga kiraga nti awagira Cindy. Omukulu ono yabadde akyaziddwako wali ku 100.2 Galaxy FM n'abaako ebigambo byayogera ku bantu bano. Ragga Dee yagambye nti Mbiizi eyina amabeere nga 16 ate ente eyina amabeere 4. Naye bw'ozikama ente y'amabeere 4 yeesinga okuvaamu amata. Kale nga kyategeeza mu ekyo nti Sheebah Karunji ayina ennyimba nyingi naye ate Cindy Sanyu amusinga ennyimba ennungi. Oba nfuna eyo nga tuvuddeyo katugendeko ew'omukulu Ham. Omukulu Ham Kigundu olunaku olweggulo yasobodde okulabika nti ateekayo ebimu ku bifaananyi ebya Nakivubo Stadium. Kibadde nga kituswaza okuba nti mu ggwanga Uganda lyonna tetulina bisaawe nga n'olumu tukyaza ensi naye nga tutumpiira tugusambira mu nsi ndala. Okugeza nga gye buvuddeko Uganda yagenda eggana ng'egenda kukyalizayo Egypt. Ne gye buvuddeko Uganda yakyaza Rwanda mu Rwanda. So omukulu Ham Kigundu katusuubire nti agenda kwongerayo n'ebisaawe ebirala eby'enjawulo. Gye buvuddeko abantu bangi baalinga bamwogerera nga bagamba nti alimba basenda abantu simanye kisaawe kiki biki ebigambo nga bwe mwabiwulira. Ebigambo byali bingi nnyo okusingira ddala babuloga nga bamuyisaamu eggaali awo nga bagamba nti ekisaawe akasaawe katono akasaawe biki nye we twogerera omwezi guno ogw'omunaana ekisaawe kirina we kituuse. Ndowooza nammwe mukiraba kiikyo entebe mweziri kati ndowooza kibulako okuziteekako roof so that enkuba weeba etonnye abantu tebakuba. Kapeti mugiraba yiiyo enyirira kapeti yeeyo enyirira. Ndowooza kino kye kigenda okusooka okubeera ekisaawe nga kiri international mu Uganda nga kifaanana bulungi kubanga era w'otunuulira ne Namboole Namboole yakaddiwa mu kifo ky'okumurinovatinga ate abamagye bye baakola tetwabitegeera naye nga ekisaawe kiikyo kyetegereze kinyirira. Nze nga nze omulimu nagusiimye so kati ate ggwe ggwe laba ekisaawe kiikyo kapeti zizo baziteekamu kiikyo kyetegereze bulungi bannange. Nsiimye era nze omu ku abo abagenda okugenda mbeere nga ndabirawo ku mipiira mu kisaawe ekyo. Wabula ng'ate omukulu ono yennyini kinajjukirwa nti emabega awo ttiimu okuva mu FUFA mu Afirika yajja n'erambula ekisaawe kino nga baagala kumanya we kituuse era bwe batyo baasobola n'okulambula ekisaawe ekirala. Naye ng'ekisaawe kiikyo kyo kumpi kiwedde kapeti ziizo bazaalamu. Bannaye Bannayuganda tweyagalize ate omuntu akoze ekintu ng'akyali mulamu tumusiime. Omusajja ono wadde abasinga bagamba sente sizize ku myaka egyo ate nga nange kennyini nze omu kubakkiriza nti sente ezo ziyinza okuba nga sizize naye ekyamazima kiri nti asobodde okikola ekisaawe kiikyo nga bw'okirengera kinyirira kiri ku international level tetunnaba kumanya kituuza abantu bameka naye nga kyekyo.
katugende ku ewa Kataleya and Kendo. Kataleya and Kendo bwe batyo bafulumiza album ngeriko enyemba mukaga. Era nga bakoze listeners party eyabaddeko abayimbi ab'enjawulo, ba journalists, ba radio presenters, wamu ne ba promoters okwesaako ne ba producers. Album eno kuliko ennyimba ezawandiikiddwa Nesim, kuliko olwawandiikiddwa Bobe Nyini, kuliko olwawandiikiddwa Dr. Brain, kuliko olwawandiikiddwa Nesim era ne Yese Oman Rafiki. Ennyimba zino kuliko oluyimba lwe bayita Banaba oba lwe bayita Sweet Love. Luno nno lufyukyalingako omuyimbi nange simumanyi bamuyita Banaba baluyita Sweet Love. Nekubaako oluyimba lwe bayita Wolan nga luno lwafyukyalingiddwako omuyimbi amanyikiddwa nga Country Wizzy, ayimba Luzungu ng'ate ayimba n'Oluswayiri. Nekubaako oluyimba olumanyikiddwa nga Oli Wamu, luno telufyukyalinga muntu yenna ng'ogyeko Bobe Nyini. Nekubaako n'oluyimba olumanyikiddwa nga Matatu, nga luno baalukoze ne ba B2C. Era nekubaako oluyimba lwe bayita Katono. Duno bye tusunze okunyumiramu, ne bakola n'oluyimba olumanyikiddwa nga Binkolere. Ennyimba zino basobodde okuzita olunaku olw'eggulo era gye ziri ku YouTube ne radio ez'enjawulo zigenda kuba nga zikuba ennyimba zino. Nandibadde nzikuzannyira naye ensonga za copyright nsazeewo nzikubuulire bubuulizi. Emabegako ojjukira nti abayimbi bano bayinamu olutalo n'omuyimbi amanyikiddwa nga Helene Lukoma naye nga lwasettingibwa ba presenters. So byebyo nno bye tusobodde okufuna ku bayimbi abo. Eyo nga tuvuddeyo ye mwana mulenzi oba omuyimbi amanyikiddwa nga Clever J olunaku olw'eggulo yabadde n'ekivvulu wali eri ku lugogo Cricket Oval. Era nga bw'olengera mu kifaananyi ekyo eyo ye costume gye yasoose okwambala nga tannalinnya stage. Era yabadde awo ng'agenda kulinnya stage ng'ali n'abawagizi be. Sooka omulabe nga tannalinnya stage. Ebifaananyi ebyo nga bw'obiraba abantu basobodde okulabika nti bawagira omuyimbi Clever J. Era ng'ono yaleese kitaawe ku stage ne muwala we yabaddewo naye muwala we teyasobodde muleeta ku stage. Naye nga ye yafunye abantu era nga yasobodde okulagibwa omukwano ogwo gwabadde asaana. So come back mu music industry yagifunye. Katulinde miziki gyokka gye tugenda okulinda naye nga come back yo yagifunye. Nga bwe mulengera mu bifaananyi ebyo abantu yabafunidde ddala bulungi nnyo ate nga yayimbye live. Musajja muyimbi era nga bw'aba akutte ku muzindaalo live band Kabaka yagikubye, teri n'omu yawakanye kye yakoze. Live band yo yagikubye. Omuyimbi Roden Y Kabako y'omu ku abo abasobodde okumuwagira. Ono nno yamutimba n'okumutimba n'amulanga era teyakomye ku kumulanga kwokka, yabaddeyo mu kivvulu n'amuwagira. Era nga we mumulaba awo yabadde atudde nga atudde mu VIP section alengera Clever J bw'akuba Bannayuganda omuziki. Era nga ono naye yasobodde okulabika nti avaayo mu bantu oba mu audience
n'agenda n'akwata omuzindaalo n'amuyimbirako. Kabako nga bw'omumanyi muyimbi ate alina pafomensi ye yekka, era naye yasobodde okulabika nti amuyimbirako. N'omuyimbi amanyikiddwa nga Spice Diana naye bw'atyo yabaddeyo ku kivvulu ekyo okusapootinga Kireva gye, era nga yamusapootinze n'amuyimbirako n'okumutimba yamutimbye. Ono yayimbye ennyimba naye teyayimbye ennyimba nnyingi nnyo, yayimbye ennyimba nga 2-3 okuli Sirirwe Jjula ne Bwereere, n'avaayo ku stage naye nga yabaddeyo nnyo n'asobola okuwagira ku Kireva gye. Oyo nno ye Spice Diana, ono alina omutima omulungi. Ekifaananyi ekirala nga bw'okiraba kyekyo, abantu nga bajjudde newankubadde sayidi eri walaga nti waliyo ku ngeri y'amataala, naye ye yasobodde okulabika nti ayimbira bafaani be nga bwe mubalengera awo. Basobodde okujja ne bamuwagira n'abeerayo n'ayimba n'abayimbira, buli kimu kyatambudde bulungi ku sayidi eyo. Oyo nno ye yabadde Kireva gye. So katusabe nti sente ze bagenda okumuwa abeeko ekyamakulu kyazikolamu, kubanga tulabye nnyo abayimbi abaali ab'amaanyi naye nga tebalina we bali. So katumusabire. Katumalirize ne mwana mulenzi King Saha, ono nno avuddeyo n'alaga okuwagira kwe eri Queen Kama aka Sheebah Karunji, n'agamba nti ye temwetaaga na kubuuza, ali ku sayidi ya Sheebah Karunji. Jjukira bano bazze bakola ennyimba ez'enjawulo ate nnungi. Era ono yayogedde nti ye teri kubuuza, teri kibuuzo kyonna, ye muwagizi wa Sheebah Karunji. Tugenda kulabika nno nga tubasiibulira wano, naye nga tetunnabasiibula katubasabe nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, okitegedde? So olabike nti amawulire ogafuna. Musibe bulungi, mweraba.